Atobu mlunji twegatidwa ko honarebo po musamali nga muchise mu luchiko lwa iara tuze naye eranga twagala tunyonyole twamulabye weekend yavuddeyo nagamba nti okulonda kwa biri abiri mugumu kwandibadde kuongezebwayo at least emyaka ebiri oba esatu ye ne honarebo Namala Dennis Namala twagala kumanya lwaki dala yavuddeyo baba avuddeyo nendowoozeyo honarebo Ne yanziza nyo kumpa mukisa kuno kuogera kutanga kuongera kutangaza ku kirowoozo kyenina ekyo kuongezaayo ebyokulonda okuva mwaka 2022 mugumu byogezeweyo mwaka gumu oba ebiri oba esatu naye kyenjagala nti bana Uganda bakirowoozeeko era bakyogereko tusalewo ng'abana Uganda kiki kulwaki kile kirwadde kyaze kya COVID-19 kitukoseza nnyo ng'egwanga ebyenfuna ngabwe twagenda measures zino zi government ziyateekawo okulaba nti tutaasa obulamu okulaba nti kino ekirwadde tuba tukola ki kitulinya kumfete tukirinya kumfete tukirwanyisa okukimalawo negamba abantu musigale mu nyumba temukola abakola naba abakola abatono ebyemmere byokka be bakola so ebyeggwanga ebyenfuna yeggwanga bikoseddwa tuwalizima abalambuzi tebakyajja amakolero tekajja kkola ezo zibanka tezikyakola nazo ate maloni abantu bakola ki betaagisa kusasula maloni ago mu banka ne bano ba manelenders bana ababulijjo so bw'otunulira awo n'ogamba nti kati Government yandikoze wochi okuyamba ebyenfuna yaffe. Kwe kuja n'ekirowoozo nti kati government enakuja ne measures zoolaba nti webadde egenda okuspendinga sente ze zijjeyo ezitwale mu byenfuna. Webadde woolaba nti tibadde kyamaanyi nnyo ezijjeyo ezitwale mu byenfuna. Kati nze nalaba ekisooka sente zigenda mu byokulonda. Electoral Commission yaja n'obuwumbi 900 billion. Lweyagala okubanga ekozesa ebyokulonda kuno. Eyo katugambe eringa trillion namba. Kati bw'olaba sente zigenda mu abantu si kyenomu bakandidezi bagenda okukozesa. Tuna constituency 4 n'omusobyo. Buli candidate akozesa million nga 3. Buli political party egenda kusindika sente mu babaka baabwe. Babadde bagenda kutwala mugundi mu constituency. Ate abo babaka ba parliament tetutaddeko ba LC5 tetutaddeko ba councillors na ba LCs bana ba wansi LCs riba niva na bona so kati abantu million kumpi namba egenda okubakweta ba mbyo kulonda okubanga balondebwa sente zigenda kuyika nyinyi era singa nze sabanti singa bana Uganda bakiziganya nange ebyokulonda tukiriziganye nange tubisembezeeyo si kubijjawo naye tubisembezeeyo mwaka nga gumu ebiri oba esatu oli ayinza okugamba nti mukulaba okukko okulonda si priority ya gwanga lino kubanga oli ajja kugamba nti ye demokrasi yagwe tulimu ate era kino kiri constitution esente ze ngamba iri nti bwe tukyusa sente ezo ezandigenze mu byokulonda Government neziteka mu Uganda Development Bank. Neziteka mu Uganda Development Corporation. Nendala zegedo savinga mu bintu ebirala. Kati for example nga entambula ogende ebweru kwa abakozi ba government na abaka ba parliament. Bakukendeze from 100% to maybe 20%. 80% of travels sente zigende muki. Donations ezo zigende mu investment. Kati nga twagala sente ezo zigenda mu Uganda Development Bank. Abasubuzi n'abana makolero ate twagala babere bana Uganda omuntu omunansi yaba nti aganyulwa muguni mu measures zino esente ezo ziwewe abasubuzi ziwewe bana makolero batekewo factories z'ebintu bye tubadde tusinga okusubula okuva ebweru kati tubikolere wano kino tukikozese nga mukisa oguze nti tukyuse mu nkola yaffe esente ezo tuziteke mu nkola mu makolero ate bana Uganda baba bakola ki baziganyirwamu
kubanga muna Uganda babafunye sente okuva mu Uganda Development Bank awatali interest oba ku interest ya wansi aja ku investinga wano aja ku savinga tugaziwe tukule employment atene savings nga Uganda ekula si sente nti buli buli bwafunda profit ajitwala wa bweru so kati nzendaba nti ekyo kulonda chichangu kubanga kibali kigenda kubera wo mwaka gwa 2022 mugumu mu January February awo ebyo campaign byabade byatandise dda holiday kati kitegeza anti atene campaign sawa zino singa tuteka ku campaign tuongera kusasanya kirwadde uri togeda kusaba kalulunga tukunganyiza bantu honorable chintu kino kiri mu semateka kiri constitutional ekitegeza anti weta gokuba okuchusa mu semateka okusobola okulabanga kino kibera choyaga tewali chintu wansi wo musana wano ekisasoboka fa abakola amateka fa abasoba no gachusa parliament ya Uganda iyo constituent assembly yakola amateka naye parliament ya Uganda ekirizibwa okukola enkyusa kyusa mu semateeka. Kati akawairo atiko kikumi kumi ya constitution yaffe semateeka waffe akiriza president okuteekawo kye gamba nti state of emergency. State of emergency naye nga enakubeerawo ya naku kyenda. Ate emukiriza ate okwongerayo enaku endala kyenda. Neko mao, jie miezi mukaga joka. Na ya restilu sabu article 7, ya article 110 yeyo. Ekiriza ate government okulete nchusa chusa mateka. Agagi sobozo kulaba anti emergency, state of emergency, measures zedese mu state of emergency. Zikolachi, zibera implemented. So kulwecho, tulina kuchusa mateka gafe, ate chisoboka. Nechi sembayo, bwembanga na bienasoma magulde bitufu. Semba teka atafutiwa judiciary. Amateka gakolewa parliament. Speaker wa Uganda, ne chief justice wa Uganda. Batula ne president ngaba ise. Okwogera kusonga zineziriwa. Era bamugamba naye singa kisoboka. Mzee wanditadewo state of emergency. Okay. So ate ngabwe mbajagalo bagamba. Tulu already mu state of emergency. Kana chinechiuka. Bwobanga toli mulwadde. Era okosebwa. If you are not infected, you are affected. Kubanga nafe abatali balwadde, naye bantu batusaba sente abatuli abali mu lockdown. Okosebwa. Bagala sente, bagala byakulya. First hour zino sente na byakulya tewali kirala. So we are already in a state of emergency. Tewali kipya. Era president nze ngenda kutwala ekiwandiko formally okusaba nti atekeo state of emergency ate tuchuse mu byamateeka specifically okulaba nti tuongezayo ebyokulonda ate sente zino tuzikozese mu byenfuna ya Uganda. Muntu usewa sofa oli bwe yandibadde abuza muntu usewa sofa ku nsonga eno eyo kwagala okulabanga okulonda kwa 2022 mugumu kuongezebwayo. Kwe gamba tutandikide ku media kuba kati first of all media yekola tewali mulala akola okay. Abamu si mwena na yenga tutandikide ku maulire nga twagala kufuna ebirowozo byabantu naye kankubulire ku bantu 10 9 but supporting gwe chikuyamba chi ogenda kukulonda atosoze njala chikuyamba chi ogenda mukulonda nga omwana wo talina mulimu oba gwe kenyine tolina mulimu chikuyamba chi ogenda kulonda bagenda kugoba mu nyumba lwa rent lwa kubanti bino bikoseddwa ebintu byafe byenfuna byafe bitatakanyizidwa lwa chiuka kino so kati tugeze maulire naye nechiwandiko tuli chiwandika okulaba anti ndoza weekend etandika nga tumaze bya Easter tusubira kubanti ekigawandiko chafe tujja kuba tusiza ewo mukulembeze. Oyogera ki ku nsonga y'ababaka abamu abalinga abatagula IDN gye mulese abamu bawulira bagamba nti tulina okulonda kubanga bwe tugenda okulonda akasente ne kasasaana nti era kaddako mu bantu bali ekiyinza okubanga kibulula ebyenfuna. Omubaka ng'oyo asobola okuba y'omu already asasanyiza sente
mu bantu nti tukole ki nti bamulonde naye nze bwe ntunulide ekintu ekyo bulungi esente ezo ntono nnyo esente ezigenda gw'omuntu sikino sikinomu ofulumya sente nyingi naye oli agenda ozifuna afuna sente ntono omubaka omu ku analysis yange gyendakola afulumya ekitono ennyo miliyoni bisatu mu byokulonda naye omuntu agenda ozifuna tafuna miliyoni bisatu afuna nusu kumi, nusu lukumi, nkumi biri, ekinene nnyo mutwalo oba nkumi tano. Kati ze nkumi tano, oli omuntu tagenda azikozesa, zimuyambe mu nkulaakulana. Agenda kulya buli oba kunywa mwenge. Kwongera bwongezi buzibu ku bulamu bwe. Naye singa omubaka oyo akwata sente z'abadde agenda okutwala, oba n'oyo ayagala okujja mu palamenti, okugenda ku LC5, okugenda ku kansala, singa akozesa sente ezo, naziteeka mu kintu ekisobola okuleetawo ebyenfuna nze ndaba nti kiyamba naye nga sikuyamba nti kutwala budde bwonna oba myaka etaano oba myaka kumi nedda twagala twongezeyo ekiseera kitono nnyo mwaka gumu ebiri oba esatu kiyambe gavumenti ekozese sente ezo naagwe omuntu owa bulijjo okozese sente ezo oziteeke mu bintu bigenda okuleeta ebyenfuna okwongera ku nfunayo n'eggwanga tugagawale tuleme kuba nti buli ssaawa yonna tusuubira mu buyambi okuva ebweru ekisembayo chairman wa budget honorable Amos Lugorobi atugambye nti government yale nabasema na mawulide yaleta embalirira ya 12 mugumu ebigenda kubera mwene byokulonda ebyo nga ya trillioni ana mutano naye government ya Uganda esuubira kufuna emisoro milioni trillioni 2 mwemu kati trillioni 2 munya not even 50% trillioni 2 munya basubira kuzija mu China mu America mu Bulaya za buyambi oli naye lwaki okola bugundi okola byokusabiriza ate nga onesa ebintu byosobola okola ne byekubezaawo nafe tweddeko kulaba nti tubeera tweyimiriza tukole ebintu ebitusobola otugasa bituyimirizeewo tubeere n'abantu ab'ekitiibwa sikuba nti saawa batusabiriza ate n'ezo trillioni 2 mwemu tezigenda kusoboka kuzifuna bajja kufuna ko ndowooza nga 15 oba 12 tezijja kuwera 2 mwemu awo nkulayirira tezigenda kuwera 2 mwemu so kati tuvwe mu ebyo ebya politics eteeka tukyuse eteeka tutekeo emergency bwe kiba kisoboka kukola teeka tukole eteeka tulabe nti tusavinga sente tukole ki okimanyi nti awatali kufulumya sente kyokka activities zino ezetukola ebyokulonda zitwala kumpi mwaka mulamba bantu bali mukuduka bava eno bava eri bagenda ku marali bagenda kola ki tewali activities ya economic activity ya manyi egenda mu maaso kubanga bantu bali mbyakululu byakulekana bali mu basanyu byakulonda hona bakana asembayo ka ku mukago njagala kogera ku mukago ngo mukago kuba fe twenyumiriza mikago bwe tuulire mikago nga East African community bwe tuulira ECOWAS bwe tuulira IGAD bwe tuulira European Union tulooza nti jandi badde jikolera wamu kati mu kirwadde nga kino kye tulabe kigenda mas ngo mukago kati njagala kudagwa kugwa East African community gulina kye gutaddewo okusobola okulaba nga guyamba kukulwanyisa ekirwadde kino omukago tetunaba kolawo kyamaanyi nnyo kubanga n'essente tetuzirina bajeti yaffe eri wansi wa 5-10 so ne bajeti yaffe yokka temala naye kye tukozeewo nti community yaleetawo motoka zaali za kulwanyisa kirwadde kya Ebola naye ne gamba amalwaliro gano agatambula ne gamba tugende nga tugakozesa ku gundi ku bya COVID-19 so n'ekirala ne batutuma afa ababaka nti tugende mu nsi zaffe tubeere nti tutambuza enjiri ey'okusanyawo ekirwadde kya COVID omumpi wakoma wakwata era kati keko naye kituwa okusomooza okw'amaanyi nti nga community tulina kukola nnyo
tuberenga tusubulagana tusubula mufe na feka tugaziye mu byenfuna yaffe no kugagawaza abantu baffe tuleme kubanga tu dependinga kuba ki abantu okuvuyambi okuvuyebweru kubanga obo buyambi abantu olibwa naye bwabafunye bizibu ngabola balero America Bungereza China nabo bano buzibu desede zibadi subira anti basobwo kubanga batuyamba tebagenda azituwa obawe bwoziba za kujja zija kubantu no so naye nga ngo mukago gwa East Africa tuchanamo ko buzibu naye nga kino nkiraba anti kibade kya kusomoza kulaba anti tuchusa mu nkola yaffe tuberenga tulongosa mbiye busubuzi tulongosa mbiye mfuna yaffe tuberenga tuyimirirawo nga community eyetengeredde ndeye yaliwo nga tena baku kuvaawo musanvu muna Uganda yandi subide okubanga omukago gwavaayo ne resolutions obebiragiro okusobola okulabanga tukolera wamu naddala mu mbeera eno nti Uganda bwe yalikoze lockdown twandisubide ne Tanzania okukikola bwe yali taddewo kafyu twandisubide ne Kenya okukikola Rwanda okukikola bonna okubanga tukolera wamu kino bwe kitambudde oba tugambe nti nawo temutukangawo Council of Ministers ba ministers abatwala East Africa buli gwanga litwala yo minister omu kati ba minister abo batula ne bagamba nti tukolaganire wamu mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID era mwecho kwe kwavo gamba nti tugende tubunyise njiri iyo kulwanyisa ekirwadde kino mu mawanga gaffe then ekyo kubiri ne bagamba nti tubere ne measures nga zezimu naye ekizibu ekiriwo kiri nti mu semateka waffe East African Treaty kidize elastira abantu mawanga gano okubanga gasigalanga gakole ebintu ebimunga getengeredde ne wankubadde bakiriziganyizele bakiriziganya waggulu nti tukole kino naye ate waliwo wali ekibakkiriza okukola ebintu nga betengeredde so kati saa zino nze ndi mwenyamivu okulaba nti era siri musanyufu okulaba nti wa the council ya baminista baffe ya take out resolution nti tukolere wamu measures zibe approach zibeze ezimu naye ng'olaba nti ensi ezimu teziri kukola weba nti lockdown fena lockdown weba nti no movement all of us naye ensi ezimu zitambula nga Burundi eyo batambula Tanzania bakyagera ne mukanisa makerezia naye olaba enamba egende kola ki yeyongera abamu bafudde n'okufa already holiday so kati mbade basaba nti bona tuberenga tukolaganira wamu era bakwate resolution eyo ya council tuberenga tujiteka mu nkola tuberenga tuyambagana naye nga East Africa tukyanamu ko buzibuzibu naye nsubira nti obuzibu obwo tujagezaako okugonjola mpola naye tusobola bukola kati we uli mukajizibu kana akekirwadde ekya COVID-19 wewao tweyanzege ye Honorable Paul Musamali gwe tubadde naye mukise mu lukiiko lwa East African Legislative Assembly nga achikirira Uganda.